Mama Nakazibwe namusama nyidwe nyonga mama Daniel w'emyaka 27 yafunye obutakanya ne ba James Katanzo w'emyaka 4 oluvannyuma lw'okumuteebereza okufuna omukazi omulala n'engalira mu nyumba n'abaana be bana n'agitekera omuliro. Ugenza otuuka nga wasibe ate bali munda tondo gwaka kati ntunyenya okusobola okuzikizazikiza ku muliro n'okufulumya abaana. Janga batugamba nti baba nabeeyokera mu nnyumba. Omukyala ali mu ddiiro atudde. Naye nga situnnamanya nsonga kye bavudde. Omanyi abakyala. Busungu. Ku baana kubaddeko emyezi esatu era ng'omusasi waffe watuukidde nga badduukirize bamaze okubataasa naye ng'ebintu byonna eby'omunju omuli emifaliso, engoye, rediyo, keesi z'engoye n'ebirala byonna bikutta omuliro. Kati waliwo neyimba akomyewo nga yaakadda. Kadde yakatuuka ewuwe n'alengera omukka omungi. Kitegereke senti mu budde obw'emisana abafumbo bano basoose kufuna butakanya namusi n'asula sente za bbe 300 mu kaabuyonjo namala n'akubira abantu b'essimu. Abaddukirize bavumiridde ekyamaama ono okwagala okwetta n'abaana babatalina musango. Era tukyewuunyiza ye mukyala bwe tubadde twesimisa atambula n'akubuuza maama nga talina tulina ky'olowooza kibi kyalina kizibu. Naye banetukubiriza abakyala mufeeyo. Ne bw'oba ng'olina ekikuluma funako gwe weeyabisa naye. Mu kiseera kino abaana bakuumibwa wa neighbor ate maama poliisi emukutte n'emugulako omusango ogw'okwagala okwetta. Enkya leero omusasi wafazeeyo era akulira abakyala ku kyalo ekyo Justin Nancha n'ow'ebyokwerinda Abbas Nakabale bannyonnyodde ku byabaddewo. Katukukoyenga luno bannange. Omukazi n'otunuulira omukazi nalulungi naye n'oba ng'omutima gwa nsolo tibasoose kukwatagana ne baagama mu ngeri ya kuyombagana aba byakubeera nti bayawulidde nti oba ayina omukazi gwakwanye weemunye omukyala nalulungi era nga bw'oba ng'omusanze ogamba noga nti ono gwenjagala okubeera musumbuwadde mwekkana mwekka nga musoowaganye. Ate nawulidde nti omukyala alina ne maama we gy'ali. Kwata ekkubo ogendeko ewammwe omukyala owummuleku. Ne poliisi ezzeeyo mu kifo ekyo n'etwala ebimu ku bintu ebyayokeddwa. Ku poliisi Namusigo kisanze akaba alumiriza bba okufuna omukazi omulala nga kye kyamuviiriddeko okwagala okwetta. Wabula Katanzi alumiriza maama w'abaana be okumukolako efujjo mwabadde n'okumuluma n'okusula sente ze mu kaabuyonjo. Nambuukira nannuma kuno ku mukono okuggyako amannyo gano nengeryako nyala namusimba wano bwe yatyawo nga kutama namusimba wano bwe okulaba ng'amannya anta. Emugamba mpa sente zange kale nfune transport akolaki nagasiziina nasudde mu ntoyi weewole. Agamba nti embeera eno yeyamuviiriddeko okugenda n'apangisa looji so sinti yabadde afunye omukazi omulala. Mukona ngamba manyi muko kyoba okola mukyala n'obusungu alina bw'amaanyi kati gwe kyoba okola fulume ebweru. Abo batuusa yakusakidde guli eno Club Kede TV.